chitte wano waliwo obumbi bw'abantu musanvu n'okusoba. Mu buwumbi obwo omusanvu tewaliwo omuntu ayagala kubonaabona. Era buli muntu akeera ku makya ng'anoonya ekyo ekimusobozesa okubeera kyayagala okubeera era n'okubeera ow'omugaso. Ffenna mu nsi kye tunoonya ssanyu si kubonaabona. Era namwe kyabaleese kubanga wansi w'entobo y'emyoyo gyammwe tegitebenkedde. Lwaki? Temunnafuna ssanyu na kumatizibwa mumwe nti mutuuse temukola ki? Kyokka newankubadde tegyayagala kubonaabona, ebizibu bingi ebitwolekedde ate ffe ffennyini ffe twabitondawo. Lwaki? Omulatini agamba nti ignorancia non exposure. Ignorance is not free. Obutamanya tekukuggyisaako ki? Okuzaalibwa mu maka amanaku, mutuufu n'okula ne bakadde bo nga banaku, tetwakuba kalulu. Sebonze saaliyo nga balonda mmange ne kitange, seetabaamu mu kulonda okwo amazima gennyini. Era okuzaalibwa mu bakadde bo mu maka mwe wakulira oba mukyali si musango gwo, naye okufa ng'oli munnaku kankubulire. Ogwo kugwo ne bw'oli yakwasa tebakuweerera, ne bw'oli gamba nti simanyi ng'akola batya, ogwo kugwo okufa ng'oli ki? Kubanga wasobola okukula n'otegeera nti n'okukula okuze. Omanyi ki? Kitono nnyo bw'otegeera nti okuze, ekyo kyokka kimala essomo ly'ensobo oli. Kale ebizibu bino tubitonzeewo olw'obutamanya. Naye ate ekirungi oba amawulire amalungi, obutamanya buno busobola okuvaawo era ffe kye tukola. Nga bwe nabagambye nga ndaanye nti namanya olugendo nga tonnabaawo, era ndowooza era nga nzikiriza era nga nkakasa nti nze ebyange bye njagala bye binankola ki? Okusomesa kwange kwetooloolera ku bintu bino. Katonda bye yabuuza Sulemaani, yamubuuza nti nkuwe ki? Sulemaani yali tava buddu, oboolyawo yalisambibwa kookina. Sulemaani yali tava buddu, yalisabye ekizimbe ekiringa Maria Fulo, naye yasaba ebintu bisatu. N'asaba okutegeera mukimuyita knowledge, n'asaba okumanya kimuyita knowledge, n'asaba okutegeera kimuyita understanding, n'asaba amagezi kimuyita wisdom. Abantu abasinga balowooza nti ebintu bino bifaanagana. Okumanya n'okutegeera n'amagezi bya njawulo. Mwenna wano muli bamanyi era tewali atali mumanyi, era tofulumawo n'ogamba nti tomanyi. Mwenna wano muli baki? Wabula okusomozebwa okutwolekedde ffenna kwe kutegeera bye tumanyi tusobole okubikozesa tukyuse obulamu bwaffe, abantu balyoke bagambe nti omusajja oyo oba omukazi oyo alabika mugezi. Bwe bagamba nti oli mugezi, tekitegeeza nti amagezi bagakutteko ne bagakolaki. Batunula okusinziira by'okola n'enkola gy'obikolamu engeri gye tukisizaamu obulamu bwo n'obwagala, ne bagamba nti ddala omusajja oyo alabika mugezi. Era ekiruubirirwa kyaffe kuzimba kayumba kano. Okusooka kwe kuzuukusa okutegeerako gwe musingi. Tusitule ebisenge by'okwefumiitirizaako nti newankubadde oli mu mbeera embi oba etali nnungi nnyo oba etakusanyusa, oyige okwefumiitiriza ng'oli mu mbeera ekola ki? Esingawo kambabuli ekirabo Katonda kye yasinga okuwa ebitonde byonna okwawukana ffe abantu ku bitonde bye byonna. Ffe abantu yatuwa ebirabo bibiri, ekirabo eky'okwefumiitiriza n'ekirabo eky'okusalawo. Bino Katonda tabiinaako na maanyi na buyinza, tasobola kukuleetera kulowooza nga bw'olowooza. Bw'ogenda kumakya n'olowooza bubi takirinaako busobozi kukiyimiriza. Ky'ova olaba mwewuunyi, Sitaani yava mu ggulu, mukimanyi nti yali akulira bamalayika abayimbi? Yii, n'amuwulira ng'agamba
likababereno buyinza kunsi bwe yakyogera teyagamba leka tubereno buyinza likababereno buyinza let them kitegeeza naye kenyini yakolaki yijjamu obuyinza bwaweebwaffe emyoyo egikyalina emibiri kyovola bakaabe mukaddewo n'afa omubiri ne mugutwala ne muguteeka gye mugutadde bwakuddira mu birooto okuba enduulu era oyinza omusabira essaala emukolaki emugobaddeyo lwaki layisinsi yokka emukkiriza okubeera ku nsi gwe mubiri gw'olina kyovola butokujaajaamya ye tiketi yo ekukuumiddewa kati omwoyo ogulina omubiri gwe gulina obuyinza kino mwamumanyi bwe munaakirowooza kati nze nnina obuyinza okukwata microphone yeno kangiteeke wansi tusabe katonda agijjewo obuyinza obwo yabuwanze naawe emyoyo egiyina ki kyova olaba kumusoma ebintu ebyo nga bwe byawandiikibwa nabali bwe basisinkana ennyanja ne batandika okuvuma Musa yaddayo gy'ali n'amugamba nti nkole ki yamubuuza kikyolina muki mu ngalo n'amugamba nti kwata omuggo ogukole ki ani yayawula amazzi kyovola kati yatuuka mu nsi ensuubize Musa yalowooza yayawula ennyanja nedda oli ye yajawula naye yali tajja kujawula okutuusa nga omuntu alina omwoyo gulina omubiri kukoze kyekuteeka okukola ki katonda ne bwonda omusaba kankubuli okuba ejjanuwali oba ka December 31 togenda kukyusa bulamu okujjako ng'okozesezza kye yakuwa kwanakuweera omukisa tosobola ne bwonda oyimba essaala mazima ddala amazina ne gakulukuta ne gaggwa mu maaso tosobola kukwasa katonda nnaku maama abanaku nga ayina bangi tosobola kukwasa katonda kisa yagamba nkuwadde obuyinza ku by'oku nsi ebyetawulira mu bbanga ne wansi nkuwadde ki kwolina obuyinza okumuyita n'omugamba nti ŋŋenda buddu nkulembera naye ng'oli mu lugendo bw'onooba tosituse kugendayo ne bw'onoobisaba biri ebyamagero byasuula emmere okuva mu ddungu bali baali mu ddungu baali bali tebalina nabudde mu kazansiko okulima kati mwe mulina n'enkumbi ne tractor nammwe mwagala byamagero abantu webasanga eyo ng'akitodde era n'afuluma ng'akitodde naye nga tategedde kyekitegeeze namutango gwagenda kuwaayo kutoola so okutoola mutoole n'okusaba mukole ki naye ekigibo ekyo okusaba tekuli mu kanyomero ka buwanguzi okusaba kuli mu kanyomero ka kubikkulirwa revelation kwolesebwa bwe nsaba mba nsaba katonda ansaasire ampe okwolesebwa nsobole okulaba olugendo lwange naye tekiri mu kanyomero ka buwanguzi obuwanguzi nteeka okutambula olugendo olwo temuva mulaba wano mu Afrika abantu bafa obwavu naye amasinzizo gajjudde gajjudde buli wosanga kati waliwo ki otambula mita ntono nnyo nga waliwo ki lwaki abantu abo baagala kubba katonda abasinga baagala byabwereere tebaagala bikolera naye nga beerabidde nti ne gwe basaba mu linnya lye yajja n'ayambala omubiri n'agenda n'akubwa kibooko mpitirivu n'ayulika omubiri naye tikka omusaalaba gwe n'akwa ebiko bye yakwa n'akutuusa ku kasozi ne bagumuteekako gwe akuwa obyawereereko yagamba bwati kutabuuza ebyansoma birala obwakabaka bwa katonda bwakukola ki era ab'amaanyi ne bakola ki bw'onootuulawo n'otuulira omuggo gwe yakuwa ne bw'onoosaba ennyanja eyawuke nga tokutaddeewo bajja kukusanga awo abamisiribo ogenda kusigala mu bwavu so kyetwagala okuzuukusa okwefumiitirizaako otandike okulaba obulamu bwo mu ndaba endala atukkiriza okutambula teriyo olugendo lwamu buli kiseera olugendo lugenda kubeera luzi era lugenda kuba lujjudde okusoomoozebwa bwe mutamalirire omukisa ki eri omukisa guli mu kkubo ata bwe basuula ssente empambire
atali mbambire tazifuna nebwaba badde asaba nasikukulula emiti atali mbambire takolaki wetumala okuzukusa okwefumiitirizaako tusitule obwagazi bwomuggwe okwagala okukyusa obulamu tosobola kukera kumakya nongamba mbu nze njagala naye kampa ekyokulabirako nina omutwalo gwange wano ani akwagala ono yakukozeki abamu bawanyisa eki ekintu si kikyo okutuusa ng'ogenze nokino nayo ekintu si kikyo obwagazi tebutegeeza nti kikyo wabula oteeka okugenda wekiri okino ne oyo bya katonda awonyise mukono ng'alowooza nti ekintu kigenda kusituka kigende kyakolaki nedda wenvunasitula obwagazi oteeka okukkiriza kutuuke ku kasolya tetuyita wiiro osalewo okugenda okutambula okutuuka ku kyoyagala gweomanyi okufuna okutegeera n'otandika okufumitiriza obulamu bw'oyagala era n'okkiriza nti ekyo kyolaba bannangeza enjagalo ekirungi oba sisobola kukola kintu kubanga omuntu ayogedde gweyogera lwaki nze nsinga okutegeera olugendo lwawe okusinga tosobola kujja noveeri nenkola ekintu kubanga ensi yayogedde nedda ensi ebeerawo naye ku nkomerero obeerawo gweomala okutegeera kyoyagala obwagazi nebusituka muggwe nebwebangoba nebanga tojja kutamukola program cbs kisobola kulekayo okwogera kubanjagala kino kyenjagala nja kwogera mu uganda njogere kenya njogere rwanda gwongoba uganda nyenda kenya ensi eno nnene gwonnemese kenya njagende south africa njogere gwongobe south africa amazima ennyonyi abazikola bantu njakugiri njagendekuzide nyenge mbeereeyo njogere okutuusa gye nasisinkana aba nampuliriza naye tosobola kuyimiriza nze kyenjagala muteka okuyiga okusalawo okwagala obwagazi n'okweyagaliza si kibi kirungi naye bwoba tosobola kutambula kuwaayo muyingira amasinzizo ne musaba ne mutoola ne mufuluma ku madaala ate ne mubusabusa ne musabye ate ne mukeera ne mulowooza ti katonda agenda kukolawo ekyenjawulo ennyo akyuse eggulu lifuge ajja kubeerawo era nakati atulaba kati omusala gwajja okumba kubanga nkola ekyo kyeyateekerateekera okukola sagala kugamba kyeyaŋŋamba mba nfuusi naye era kyeyaŋŋamba kuba ekyo kyeyanteekerateekera okukola ki okukola kati wano mukkubo omukko gwange guli wano bwenjogera ennyanja ekola ki ng'ajawula bwe muganti yawulaawo mukama wange ng'ayawula naye nga njogedde naawe olina omuggo sigumanyi naye okutuulidde onoonya gy'abalala bajjajjaffe bagamba bwe bati omuggo gwa mulirwana tegugobango nabo balina okutegeera kuno lwakuba mmuze ne mubafuulafuula batategeera naye baabimanya ebintu bino so nga bwe twagambye ennaku ziri bbiri enkulungula olunaku lwe wazaalibwa olunaku lwaki wazaalibwa bw'ototegeera lwaki wazaalibwa obeera nga chanisi obulamu obuba bwa chanisi matatu ogenda ogezesa buki buli kintu ogezesa bugezesa tewaliwo kyokwata bw'otoba nga tomanyi bw'oba nga tomanyi kyoli toba na nteekateeka ya bulamu bwo ate oba tolina nteekateeka ya bulamu bwo oli mufu taata yagambanga edda abantu bava ku myaka abiri nebaziika ku kyenda nitugamba kijja kitya tebawunya n'agamba aa olunaku lwoko mukulubirira mu nsi muno lwofa ne bwoba osigadde otambula era ng'abantu bakulaba otambula naye ng'okeesa lukyanga nkoko ya mutamiiro oba wafa oba olindidde eddala okufa okutuufu okwekebwe wansi mudda naye oteekwa okuba ng'olina
ky'ogoberera ekituufu kiri nti fena tunoonya ekintu kye kimu era fena tunoonya ssanyu fena tunoonya ebyokuddamu mu bibuuzo bye bimu kankubuulire ebibuuzo bye neebuuza mu bulamu bwange naawe bye weebuuza tetulina njawulo njagala kutuuka gye njagala naawe oyagala kutuuka gye njagala gy'oyagala tetuwali njawulo wakati wange naawe ekyenjawulo kimu nze katonda ayinza okuba nsaasidde nentegera kyenjeka okukola kyekindeese wano naye ate gwe oyinza okuba nga wakedde kubeerawo obubeezi n'ogamba kangende mbeerewo nga bwe nteeka okubeerawo naye fenna twagala kubeera bulungi buli muntu mu nsi naabo bola abanyigiriza bannaabo nabo balowooza banoonya kubeera ki mwattu naabo abanyigiriza abalala abalemesa abalala bayinira amakulu g'abalala nebaluga abalala balina abaana ewaabwe be baddayo ne batwalira akanyama bakalye naye nga babawa obutwa kubanga esiterekwako bbanga kyosiga kyokungula kuto kikungula abaanabo bakikungula byobola kati abantu abajja kukungula gwe bwotwogirabeko abantu abamu oyinza omusanga mubeera embi naye nga bambi ekimusibye si kuba ntalina mukisa omutima gwe mufu n'omutunulirako ti nga ze mumaaso gakugamba embeera egaani naye nga ekizikiza ekiri muye kiyitirivu alowooza bubi alemisa balala awalana ali awo mubi munda naye nga akugamba sebonze enkozi ebigaanye longoosa endaayo sebo bigeraawo okulemesa abalala n'okwagala okufuna ebitali bibyo twagala kubeeraki wabula oteeka okumanya kyonoonya abasajja babiri bali mu ddungu enyonta nekola ki baali bawulidde nti okusukka ddungu waali amazzi naye nga tebamanyi kkuba ttuufu lituuka wali mazzi ne bagamba tufe babiri oba twawukane aliwona alinyumya olugero ne baawukana bagende banoonye eki oli n'abuuza nti kiki ekikulu kyebaali banoonya ki nomamba ki mazzi baali banoonya ki kuwona nyonja si mazzi ge baali banoonya singa baali basobola okuwona ennyonja wakati mu ddungu tewali kyalibadde kibanoonyesa mazzi oteekwa kusooka kutegeera nnyonta yo n'olyoka onoonya kyoyagala waliwo ennyonta ekuluma nga oyagala ka sooda mwabakyanywa sooda waliwo ennyonta lwekuluma nga oyagala tuzi tunyogoga waliwo ennyonta lwekuluma n'ogamba abamba ekikopo kyakyayi oteekwa okumanya ennyonta yo nnyonta ki olyoka onoonye ekintu ekituufu so ekkubo oba ekisumuluzo kyessanyu kwe kuzuula omulimu gwo waliwo omwami yaŋŋambye nkikolayo puroguraamu nga oyogera ku kwezuula era omuntu azuula atya kyali naye nze kankuwa enjawulo ddirwa otegeera nti okwo kwe kuyitibwako oba kale ddirwa otegeera nti ekyo ekirowoozo ekizze mu ggwe kya mwoyo oba kya bwongo twagambye obwongo bukkiririza mu kituufu fact ekituufu tuli luddawa omwoyo gukkiririza mu mazima mu butuufu nze bola nabudde kampala ge mazima era tebakola ki kati ekituufu nga mbuddewa kigera kukyuka amazima gasigale nga ge matuufu nzireyo truth kakati buli muwuliranga ng'omwoyo gwe gukugamba okukola ekintu oba ekirowoozo kizze mu ggwe obutuufu nga kirungi naye nga tolina busobozi bwakyo ogw'omwoyo buli lwowuliranga ng'oyagala okukola ekintu naye nga tolina busobozi bwakyo ng'olaba kikalu bwe kizibu ogw'omwoyo buli lwolabanga nga by'olowooza okukola olaba n'amakubo amanguyirivu agabikola obubwongoobwo kiddemu yenjawulo enkulu buli lwolaba nga toyagala okukola kizibu kikaluubiriza naye ngaekirowoozo kizze ogw'omwoyo buli lwolaba nga toyagala okukola mu butuufu n'obusobozi obulaba bwange ogenda kugenda ewooli n'owooli n'owooli otegeke okikole obwo bwongo omwoyo tegutumanka omuntu kukola kintu nga kyangu era nga kisoboka bw'atunula bwati mu bulamu bwe tekikolaki
na yebo olwokuba kwaliwo mu ntandikwa kukimanyize kyoteekwa okubeera mwenna mwenna wano teri abuusabuusa bwe musibiriza waliwo bwe mutuuka obulamu bwammwe ne mubulaba mu mbeera ndala naye ate bwe muzibula amaaso ne mulaba nga bizibu ekyo ky'olaba munda muggwe yeggwe enjawulo eriwo ye nteekateeka gy'oteekwa okukola n'obumalirivu bw'olina okukiteeka mu nkola abantu bonna be tulaba nga bakoze ebyamaanyi mu nsi era ebikyusiza obulamu bw'abantu tebagobererako bwongo bwabwe kamba weeyo omwangu ye pulezidenti wange be president wa Uganda yani Joel Kaguta Museveni yagamba abantu nti ngenda wa okusinziira bwe yali afaanana n'endabika ye abaaliwo mu biseera ebyo bwe baamutunuulira ne bagamba onalaga wa Sempala teyalaba teyakkiririza mu mbeera emwetoolodde yakkiririza mu teyali akkiriza tebabalimba kye tusoma ebitabo bw'osoma okusiga ensigo ya kalidaali sowing the mustard seed omusajja yamanya nti alibeera omukulembeze ng'akyali mu gavumenti ya Amini n'ogoti eyogoti wa yamanya nti alibeera n'atandika okukola ebintu byonna bye yakola nga bimusembeza soma ekitabo ki na inspiration kubanga akkiririzibwaku n'obuko bwe bwali buzi niwe olwalira emyaka asatu adida akolaki yakkiririza tuyigako ebirungi mwe bye mwagala okwogera mu byesigalize ekirungi kyekiriwa teyatunuulira mbeera mwe yali ayimiridde mwe yali atadde bigere yatunuulira embeera omwoyo gwe gyegwalimu n'akikolerera okutuusa bwe yakituukamu mmwe bwe mutakikolerere oba okukolerera bye mwagala teeri ekyenjawulo kimu nti fe tufunyene ku mukisa ne tujja netugabana ku bintu bwebi naye abamu tebabikola omuntu okufuna essanyu eryenkomeredde ambagulire mwenna mukikkiriza ekiwa omuntu essanyu sikubeera na biliyoni ya sente ku akawunti sente nnungi tebabalimanga nti mbi omuntu ajja nga nakugamba amusimanyi maneze lukozi obolokibe nedda sente nnungi taata ssebo bwobaozirina muganda wange sente nnungi era teziriiko kimpalina kisiraani wabula zoonooneka ne zibambi oba ennungi okusinzira emikono mwezii bwe zibeera mu mikono emibi sente mbi bwe zibeera mu mikono emirungi sente nnungi omutunuulira amasinzizo ogazimbya amasomero malwaliro biki ezo sente nnungi wabula ekiwa omuntu essanyu kukeera ku makya ng'amanyi waali nejala ne bwobeera ne sente nga toyina gyolaga nga tomanyi gyolaga zikumalako emirembe abasajja bazifuna ne bajja nga bazigaba ne bazigaba nga baagala ensi ebasinze ne bajja ne bazigaba nga balowooza banoonya ekintu ekibawa essanyu tebalifuna basigala tebamatiziddwa abamu bazikuŋŋaanya ne bazikuŋŋaanya naanoneeza tooyi wano naanoneeza akasasiro naanoneezaki zonna n'azitwala era n'asigala nga takukuse nadda naanoneeza abalwadde abayi nga ziri tezakola ki n'eza abalwadde n'alaba nga tazikuse n'atoola ku z'abasomesa nazo n'azirya mutuufu n'agenda okulanga tezikola n'agambekakiki olugulo olubadde lwaleeninya ekale tukoleko kwaki nitunakukuta kuwa ne basigalera nga tebakoze ekyo sente sizo ezigaba essanyu okutegeera kyoli gwoli gyova ne gyolaga
ikuwa mtu sani, mambo zuka kumacha, mwomani woteko kusikana, tateko kuwa, woteko kuda, ne uono kome keleleza. Angabuli, kwa fili wa mutani kwa. Kakala pige na mnye edi, ya kukata kula. Na ye, ada moyo kuhola ba, banobasali ba mtu uma. Ila ba Adam wa basidamu banji. Chokane ba Adam, haba Kristo, wababa Kristali. Na kubachi, buwati teli dini ya gama, nchi Adam wafe. Tusidatike edamu. Na yomu sajyo yukumuna boyo, kwa gama umbelebeje. Ya ina enkola kane yomu kundu nekatonda. Relationship. Ya ina enkola gana, uya yaga nanga katonda angamu, ita janguwa. Chino chili chitia, chaaiko mkolebo mchine kwebo. Echituwa alaba, mba sawo kwa balabule. Echikoze sawa, mtuwe bituwebio na viola kakakola. Baga na kuta mku funa chepafira mnubele beje. Chetu katona chia bawa, likababele no huyiza. Baga na kuta mku funa huyiza kubi yao kensi. Nivyo kusili yaba mbaloza kukupale bayo mauna. Luli, bayi tange mkolo kwa manibazi tuma, nizikia, nizikena, nizileta chepazigame. Nibayi temisota nijongela. Bagambe mitikuwe sekuko dewani, kudawani, wanga mitimu cha uli langa. Waji, baina, mkola gana ni nanyini vio. Webatika we mkola gana, mitimu cha ba jemela. Webatika geroru kwa jumani, kwa kufili gogo yinza na ufuzi. Ada mwe kuhola kwa nata niko kukole vio. Ademwa wa mkolo mwe kwa mkolo. Kwa firwa, uyinza. Na katina mwotimu nonya. Unonya kuyiza, na haba kuyina tebagala kukubawa. Chini, omuntu ye naa ya gala azu kukenga maicha kendo kulienta wana sulenta, wana yungira na imono kajana kubati jana abena. Buli mtu wa chagala, afugecha anade ni wana yungira na imono kajana abena na imono. Echide iti nomu sate na kwekubela katasora kufuga mwetorote. Ilamu cha msanya zani, omu sate kwa kira kukula katasora kukula supali wana. Munuchila wangata ina kunanzi wana ya bila nina mpichili. Kupana kasora kutukiliza kukunanzi wako. Enako wera kuchi. Ulimusakia. Kawasakia letumela na sanyo nili yao. Kupana kwa nami tukula kwa tukikole labana wafe. Na abachana. Edhechi uwa musakia sanyo. Kwa kutula wale bali. Nara babana venga veya gara. Bali mkula mwagu rungi. Edhuye sanyo yu musakia. Hama kazi balo za tuli selfish. Watu ya galiza. Neda. Binobyo na biengola. Hama na abifunamu biengola. Hama. Hii. Na habana. Mze sobulo kumala kwa mwakanga antambula. Na hatu kano kubama. Sibe rawa. Na hibe sali yu nani kolera. Na habana. Chetunonya. Uyinza. Uyakalo ugabilina makago. Echiwa musake nakuwe kubanga tasobla ugabilina makage. Anyigiliziwa. Aloko mkunyigiliziwa. Nebagalo kuchiku kwa nebate kawo ukambu. Mwene muna woza nja musake makambu. Nyo, umusake ateka we mbeera. Kulina kumuga kakumajia. Tawali sakuni, tawali subali. Oligo mifekota niko kuyeko lera. Era, fenache kinomonya sanyo, neemu sanyo kuni mwogu fuzi, mwogu yinza. Omusajja yagala tuko mchiko, ensete gere, na yate gere, aze. Omusajja yagala piri waka, nebu wakane chindazi chimu, bamuanili ze. Omusajja kila kulaka, yagala kulaka nukatuno, umchana kulake nyonti asimie, mwetemuti asima. Nemi tono vya wakuzi kote musobora kubyebaza. Musigala, munonya. Yetu sobora kunonya musenu, nungi kinu. Mubako rugeno ukulaji. Kale, obuyi nzoko nungu kuzi kukwafi. Obulete sanyo. Saiki ya wakira kumutanga manyama kato wakati nijigalaga. Chechimuwa. Wabama nchi abana abana soko. Inama. University Center was the by Jacola, we didn't wait, but the video can begin up with a village. From Sangam Papa, Idama Homo Yet, Mubay and Yongo
Kugamba wano
kubaji kubango situbi okuyitibwa soke tunonyo bwakabakati wenali mwanali tamunnamman na soko okwemanya wenna soka ninetegera bulungi nintika amanyi kwecho kye nali ntegedde kyenyi wenna kiteka kamanyi nenkizimba nenkizimba okubira ddala mu bbiri ena ali bwewu nyakulidde okuva mu mwaka gwa 2002 mu ena nintandika okuzimba kyendi nenkizimba bwe kigenze tekinnakula tekinnava nayo bwe kigenze kitandika bwe kinaagala mudda kukiraba nga ndi kyeneeyo nabambuuza ebibuuzo nga mbiddamu temwasoma ddeite monita luli ye bwe bubonero obunnyonnyola ebitalabika naye temulaba mutunula naye temukola ki bwe naki nakikunya kyendi nekizimba omaaso ekyo kijja kutandika okumpa byenjagala mu kitabo ekyo nabagamba nti omutiku kijja kukula kulwanagana na nsi okukula ensigo ziri eyo mu bibira eniyembe mujya nesimba mwagisimba temumanyira bwe gyamera gyemezezza kyokka negirwanagana n'ensi nekugitemako amatabi negidda okutuusa lwegikuze negissa emiyembe naye bwe gyassa emiyembe si gye gibanoonya mumuginoonya omuntu bw'okola ekyo kyoli n'otwala ekiseera nekitandika okukula nekivaayo ensi ekunoonyoolwa kyo naye weebuuze onoonya ssente kiki ky'olina ensi kyegenda okukunoonyeza kubanga ssente z'oyagala abantu be bazirina ate gw'onyooma abo b'olinako ku kyalo balabanga abatalina ssente nabagambye amaanyi ga ssente gali mu 10 bazirina wabula oteekwa okuteekawo ekikusobozesa oba ekisikiriza abantu okuva gye bavudde bajje batwale ky'olina bwe bakitwala ne batwala emiyembe egyo oli bwanayagala okukutema bajjamu komako ngaggwe kuzanyira kuo oli bwanayagala okugamba puroguramu gijjeewo ndoboozi jita kukulukeuuganawa nga lya mugano bakupuroguramu i kikye nnina okukola nina kukeera buli lwamukaaga nensa ebibala nembiteekawo nemubirya buweerere omulimu gwokka gwomukuzi okuka kulwanyisa kulokokuvamu kusakole omulimu gwokka gwokola ogusigadde kuwulira so oteeka okuzuula omulimu omulimu si kyekintu kyokola naye ekintu kyofuuka akibikanga kale omulimu oba okuyitibwa gwe mugaso ku nsi nti yatondebwa kukuwa mata si bwe kiri enkoko yatondebwa kukuwa jji si bwe kiri ensigo yatondebwa kuvaamu muti si bwe kiri ekinyonyi kyatondebwa kubuuka ekyenyanja kyatondebwa kuwuga kale obanga ebyo ebintu ebitalina mwoyo newe bimanyi kye byajja okukolera kye bikola kisangangayo enkoko eyagala kuwuga naye ate ffe abantu osanga omuntu nga nkoko naye ng'ate yeeyisanga zinobakonate bakubi ate kimukwala eryokukamibwa kiki kubanga byetukola si byaffe olina okusula nti gwolina kubamu magi oli akamu tolwanira oli akamu gwolina kumanya nti gwovaamu kino nze siwananamu kubanga banja basobola okukola ekyo ekyenjawulo katonda kyeyatuwa okulaba endola zine ziri ku kinkumu kyo teriyo omuntu yali abadde wazirina teri muntu aliba wazirina aba ba bava mu luseeru lwaki kubanga ekikulimu kikyo ate kikyo wekka okulaba ne bwoba wa myaka 5 ne bwoba wa myaka 7 obuvunaanyizibwa bwo bwekutuwa kyo kyotulidde emyaka egyo gyonna gwe weefumiitirizemu singa nali sikola ki kitegeeza abantu bangi baalikoseddwa olw'okulemererwa kwange okukola kyonna kyokukola bw'ogaana okukola kyoteekwa okukola kufiirwa naye ate mu kukomererwa naawe ofiirwa kubanga tojja kufuna kyonoonya ok
ogenda kusigala ogoberera balala ofunayo obusente obwokulya n'okunywa n'okwebaka naye tolifuna ssanyu yakukapa ojja kwebaka olye onywe kambule otambeko ne mumasaka muno ne kampala ogye okomewo naye tolyogerwako kubanga buli musajja ayagala okwogerwako buli teriyo musajja ayagala kutwalibwa wansi tebakulima era tolyomanga omusajja taliibyo lunamba omusajja ntegeeza n'omukazi kubanga ekigambo maani tekitegeeza omusajja yambadde empale maani kigambokalodania ii ekitegeeza omwoyo buli mwoyo ogulina omubiri gwagala okubeera ogw'enkizo ate nga ddala mu butuufu gubeera n'enkizo kubanga guba kubina kyegwajja okukola so bino mbyogeddeko amazima agakawa gegano akali mu koolinaawo bwe buba bulwadde bakuwaddeko kiweweeza noli mujwako omusujja n'omujo nakukuluma ne bakuwa kanada bakuwaddeko ki naye tekamalaawo bizibu byo ekimalawo omulimu ekimalawo ebizibu byo biyitibwako kituufu okuyitibwawo okuzza ssente oteekamu nnyo okutuusa lw'okukutukayo waggulu naye bwekutandika okuzza atuula ku mulimu mu kitongole wano Masaka n'akola ennaku asatu ne bamuwa emitwala meka omuntu omusekina lebbanka n'emuyita n'ayogera n'abantu essaawa emu ne bamuwa obukadde busatu teriiyo kintu kisobola kukusasula ssente ezo okuggyako okuyitibwa Messi afuna biliyoni za Uganda bbiri buli wiiki atotaddeeko ssente za bulamu bulango jasiti omusaala okuggyako ku kisaawa oba waliyo kumaaso bateri n'abeera kawo n'asaaliisa bakiina n'akola nakatrading awo nazanyazanyamu n'akapiira olwokuonakwakuyitibwakunamusasula gwomu nepresidenti wamerekatazifuna teriiyo kintu kisobola kusasula nga katonda kye yakuwa ensi byekuwadde bisasula kitono wabula kino yentandikwa y'ebintu byonna olwaleero Messi wasasula biliyoni ez'ebbiri ng'agenda mu Argentina ng'azimba woteeri esinga obunene ng'azimba ekisaawe ng'azimba akademi bino byonna ebirala biri kwongerwako ng'ozudde obwakabaka bwo obwakabaka bwo bwe mwakwekebwa obusukulungu lwaki kino kikulu kubanga okuyitibwa y'ensibuko y'okwolesebwa ate okwolesebwa y'entandikwa y'okutegeera omugaso gw'okubeera w'ogwo newankubadde waliwo enteekateeka nyingi mu mwoyo gw'omuntu naye za katonda ziwangula era ze zisinga enteekateeka y'obulamu bwo ng'oli mu lubuto lwa nnyoko eza kye kigambo kituufu lubuto lwa nnyoko enteekateeka ki eyakuleetesa ku nsi okuyitibwa okwo n'omulamu ogwo kikulu nnyo okusinga enteekateeka zo kubanga atugamba ffe tuteekateeka naye yatuukiriza enteekateeka naye azituukiriza nga olwedde muzikolaki gweteekateeka kigyolina ku bulamu bwo okuggyako okutambula n'akaveera kano akeeru akasukaali akaweddemu sukaali anti empewo esinga amaanyi gedda gekadda webagamba kino kifuna kiralu ng'oyingira bagamba nti aki tekikyafuna ka kino tekifuna ekiralu ng'oyingira omulembe gwaffe guno gufuuse gwa ddiiru kyemuva mulaba betting n'eddiini ne babuloka b'ettaka beeyongedde obungi ekyeyongeza kimu ensi yatondebwa nga omuntu alina okugaba kyalina asobola okufuna kyayagala wabula mu kiseera kino kikyuse abaagala okutwala bangi nga tebalina kyebagabye era obasanga ku wiikendi nga basimbye kapapula mwatu n'abasajja boolaba myaka 3-5 okwambuka nga takyasaanira kusimba kapapula ng'ayimiridde ngeri ewaka yaleseeyo omukyala n'omwana alinda ki kuteeba tosobola kubeera mu bulamu bwa kuteeba oteekwa okukolerera obulamu ng'obulaba n'omanya nti bwengatta wano n'ebyo nawano nfuna ssatu naye bino ebyokugamba nti kanteekeyo emundabe oba kanga baakamyu nabo bansobola okufuna ente ky'otokoleredde era ojja kukifiirwa bw'ogeranga ku makya n'oba ng'otambula wano okkirira ku malya fulo n'olonda 5,000 sanyuka kitono kubanga mu maaso awo ogenda zisasulira bw'omala okuzironda
teka teka uzigelo kugendera kubanga kuzite kuli chabwelele na yoku iti wako chikulu otepo kutandika kumuli mungu wagambi okadiye mungu kade wachi tani kwa kukula kulichi chintuto wa doyo ungeza ya uli unaku ulinde chisele chitu ya wali unaku ugenda kuchange njube yepe yunga ya chagala chitegeza nchi katimutandike mwinabali mwonsele no olunaku lw'okkiriza okutandika ne bwe luba lwaleero ne bwe luba lwankya lwe lunaku olukulu tandika ku kintu ky'obadde oyongezaayo eddoboozi lyo kyelibadde likugamba ekiringa ekizibu kikole omuntu abeereeyo ayagala okwogera naawe n'agamba abo bantu beepanka babantu ba kitalo ani agenda okukuba emigongo onoonyeza omuntu kiri ntoyinza okunemesa okugenda ew'omuntu kubanga simumanyi situli ba kitalo okujjako nga bagamba nti bw'ojjeewo omuntu oyo bajja kukuba emigongo nkunoonya lazima paka lwenkutuukako kazi yali ayagala musalira musango omulamuzi amugoba buli kiseera temwamumanya n'atuga ekiseera n'akola n'agamba nawo kakazikana kannemeddeko lwaki sikalamula ne kanvaako kubanga abensi bakoowa ate oli kanyumibyo tulina okusiga nga tunoonya tetuteeka okunoona naye kino tukitegeere teri ayinza kukubuulira kikyewajja kukola waliwo neyakuzizza ekibuuzo neezuula ntya buli muntu ali wano amanyi teyajja okukola lwaki kubanga buli muntu ali wano ayina ekintu ekizze kimugamba okukola ekintu buli muntu ali wano alina ekintu era ekintu ekyo newankubadde tekireekaana naye bwe kisalawo okuleekaana kisobola okukuleekaanira muntu guno kikumalako emirembe n'ekyogera naye tokkiriza kukiwuliriza lwaki anguwa enjawulo omwoyo guyinza okukugamba nti genda masako otandikewo edduuka ne gusirika era ne guddayo gye gutuula ne gusirika obwongo ne butandika okukugamba bwana wasoma tolina gw'omanyi tolina na ssente laba n'ebizibu by'olina obwongo ne bukukuŋŋaanyiza ebituufu naye ng'omwoyo gumaze okukugamba nga gwo gutegedde ekkubo lyagwo naawe olina gy'obadde gy'oyongezaayo kankubuulire luno lwe lunaku lwo taata maama luno lwe lunaku lwo bw'otowulira ddoboozi lino lwaleero ojja kulya ejjusa oluvannyuma genda bw'ova wano enkeera tandika okukola ekintu ky'obadde osinga okutya naye ng'okkiriza kisooteeka okukola teriiyo bitaala birala ekiseera kino kyamanyibwa bwe nali nzaalibwa kyamanyibwa ti ennaku z'omwezi mwenda sebaseka 2019 nja kubeera wanno oba ekizimbe tekyaliwo naye bamanya nti kibeerawo biseera ebyo ndisisinkana mmwe abala baliba bagenze omupiira genda otandike okukola ky'oteekwa okukola kubanga okimanyi tokibuuza mulala omuntu ayinza okukubira essimu n'akugamba nina obukadde bwange butaano nkoleki bwe ndikuwa ekirowoozo tekiribeerako mukisago omulimu ogwo gw'olikola gulibeera gwange era buli kaseera oliba olina okudda gye ndi nkubuulire kyokkola ekirowoozo kirina kuba kikyo omulala n'akuyamba kukizimba naye nga kikyo mulekerawo okubuuza abantu nina akakadde nkolemu kiteryamanyi kyoyagala kukola buuza omuntu kadde nakakadde kange njagala okukolako kino ne kino ne kino nkoze ntya ebyo bibyo oli azimba biki teriiyo consultant teriiyo muntu agenda kujja kubuulira nti katikwata lino ekkubo nedda mugambe nina amakubo asatu eno embeera ya olaba otya yakugamba nti akkubo lisinza ku mbeera yonna oja kusobola ekitaga kimala mulimu obusozi naye ate bw'otunuulira lino okusinzira woti n'omugisa gw'olina bino osobola okulitambula basobola okukola ate basobola kukola gantikwat kujjako nga liddemu okwefumiitiriza yentandikwa y'okutonda tusooka kwefumiitiriza ne tuzimba era ne tutonda ebyo bye twagala mu ffe ne tuzimba okwagala kwabyo olwo lwe tusalawo.
kutambula n'okuteeka mu nkola. Ngenda kubabuuza ebibuuzo bina waliwe yambuuzisa kutandika kutya. Abasobola okuziraba balina DVD player bazifune bazirabe. Ezo zo zigabe bugabi zitagala na kuzitereka. Bandi bambuuza wano. Abaziguze mwebale naye abatanazigula bazibawe buwi. Kale ngenda kumaliriza essaala yange erindi. Simanyi myaka gy'osigazza. Simanyi ki? Naye essaala yange yeno mu myaka gy'osigazzaayo ku nsi. Saba Katonda akusaasi otandike ky'oyagala okukola. Naye kye kiseera kino. Ngenda kubalekera ebibuuzo bino tubyebuuze. Newankubadde mubeera n'ebitabo temwagala kubisoma. Naye ka tubiyitemu tubyebuuze. Ekisookera ddala. Gwe ani kiki ekikwawula ku bantu abalala n'abali omuli basajja? Kala yo si yekwawula, kikula kyo si kyekikwawula, buwanvu bwo oba bunene bwo. Ekikwawula ku bantu abalala kyekyo ekyekwese mu njola eziri mu kigalo kyo. Okuzuula okukyasinga okuba okw'enkizo kw'oyinza okukola mu nsi kwe kuzuula ky'oli. Lwaki? Kubanga bw'ozuula ky'oli oba ofunye endagakkubo. Ojja kuzuukuka ku makya ng'omanyi ne gw'oteekwa okusisinkana. Ojja kuzuukuka ku makya ng'omanyi ky'oteekwa okukola ddi nawa n'enkola ey'okukikolamu. Nazokuse era nali nkimanyi nja kujja nkole kino. Kubanga ozudde ky'oli otegeera ky'oteekwa kola. Ekibuuzo ekyokubiri si ky'oyagala. Mpaka olw'obudde si ky'oyagala. Lwaki wazze wano? Tewali budde kusobola kugenda nga tubuuza olugwomu. Naye omuntu bw'aba akubuuzizza ye mu gwomu ku ssimu ne mukola enteekateeka osobola okwogera naye mu kiseera n'omuddamu ne mubeera n'emboozi egasa. Naye lwaki wazze? Waliwo omwami eyakudde ejjinja simanyi oba waali wano. Yali nnya emmotoka ku makya n'aŋŋamba nzija Masaka kuvaawa jjinja ng'ayagala ayagala fulaani. Kiki ky'oyagala? Ebirungi bingi naye si buli kirungi ekituufu gy'oli eri obulamu bwo. Waliwo enjawulo kati wa good ne right. Si buli kirungi kituufu eri ki? Ebirungi abantu babyagala. Naye waliwo ebirungi ebinyigiriza abantu. Waliwo enjawulo kati wa ky'oyagala ne ky'oweetaaga. Gwe mu bulamu bwo omanyi ky'oyagala era omanyi ne ky'oweetaaga. Osobola okutuna n'omanya ki nkyagala kwagaza kino kyetaaga. Buli lw'ogula ky'oyagala onyigiriza ky'oweetaaga. Waliwo gwe nakigamba n'ambuuza otegeeza ki? Twala ekyokulabirako. Mu butuufu weetaaga lwediyo yo. Egendako kapooti ka flash. Kubanga kati tuleese ki? Weetaaga leediyo eriko flash. Naye ate oyagala n'emmotoka. Bw'onookola n'okugula emmotoka ogenda kwekaka. Olw'okuba weekase okukola ekintu ky'ototeekwa kukola mu kiseera ekyo ogenda kunuuka. Kitegeeza ogenda kugula emmotoka enkadde efaafa. Onuusa eki? Ebinywa. Bw'onuuka otuuke ekiseera nga tokya wagula emmotoka obantu obalage nti olina ki. Otuuke ekiseera nga tokyasobola kuvuga mmotoka gy'oyagala. Tewali mafuta ate balina gye bakwetaako nekimanya olina emmotoka olina okuvuga mmotoka. Ekinaavaamu ng'osinga leediyo gye weetaaga osobole okuteeka amafuta mu mmotoka gy'oyagala. Bingi bye tukola mu bulamu bwaffe nga tetubyetaaga naye nga tubyagala buki?
Kitufu okwagala kibi. Naye bwebuuzenga mu bulamu bwo, ekyo ky'oyagala mu kiseera ekyo okisobola. Sala olutindo obe w'okyagalidde, ogende mu nsi y'ebisobola okubeerawo ng'okoze ekyo. Weebuuze bino nasobola okutambula nabyo oba tosobola. Tutawaana kireke. Mu nsi toliwo okusanyusa mungu. Mu nsi oliwo okukola ekyo ky'oteekwa okukola. Kubanga ne bw'osanyusa, ne bw'ofuba okusanyusa. Olanga kw'osanyusa mu ggwe kola katukikuwaki kubanga ekintu ky'okoze mu ssanyu lyo ky'ekintu ky'ogenda okwenyumirizaamu era ky'ogenda okweyagaliramu buli lw'okola ekintu ekitali mu busobozi bwo kubanga okyagala kwagazi ojja kubeera awo naye nga toli ki ssanyu lwaki kubanga lyokola kusanyusa muntu so ku bintu ebingi ebiri mu nsi bagenda kusoma bajeti ya trillion shillings ziizo naye mu ssente ezo ennyingi ze bagenda okusoma ezizo ziri ludda wa tosobola kugenda ng'ogwira za byabulimu oyagala za byabufumi oyagala za bya security oyagala ezizo ssente ziri ludda wa otandika okukola ebintu byonna by'okola ng'otunuulidde ziri si buli akola naffe nti aba akwagala nnyo wabula okola ky'okola oli asobola kukikola nga bw'okikola kati oteeka okweteekateeka weereete ku mutendera nga balina okukuleetera ensimbi ezange mmanyi we ziri bagala kisoma bajeti naye ssente zange mmanyi we ziri nina kukolerera ekyo okutuusa lwe nnaazifuna oba bampaddeko zibampaddeko zinaafuna zino katonda zanaabakozi anaabantu sigala kunukkiriza kutwala zitali zange ezo ezange ze ngenda okukozesa mu butono mu bugumiikiriza nja kutuuka gye ndaga nja kutuukayo naye nga nkozesezza ekyo kiramba so gwe ki ky'oyagala oyagala maduuka oyagala kulima omuntu abeeraawo njagala okulima njagala okukola edduuka njagala okusuubula njagala okulunda njagala okusomesa ate ndi musomesa ate omanyi n'okujjanjaba nkutegeera kati omuntu n'abeeraawo nga talina ky'ayagala omwezi guno asomesaako guli najjanjabako guli n'afumba ku ddagala guno n'akola kino guno n'atundako bigigi guno n'akola atya guno n'alima guno n'ateekawo ku nkoko tewali ky'ayagala ebintu byonna akola ki baako ekintu kimu ky'okwata okiyingiremu ofuuke kafulumu kyo kukenya amajiibu okuba kutunda bivvulu kiyingire kigenda kukaluubiriza kigenda kukusumbuwa naye kiyingiremu tokola kino leero tukulabe kino leero tukulabe eri leero obeeramu kino leero ng'oli ludda wa kino kye kyange nze togera kumusana nga nnyimba simanyi kuyimba era ne bwengezaako nga ngeekenya oluyimba bali okumbi baseka kubanga si simanyi naye ngenda kwogera ngenda kusomesa nja kusomesa n'obuwuka obutambula kutta kubanga ekyo kyekyange kiki ky'oyagala ekibuuzo ekyokusatu ky'oyagala kiri ludda wa kikyamu nnyo okusanga omuntu anoonya okunywa ku mazzi ng'ali mukabuyonjo gy'akagalira bw'omanya ky'oyagala omanya n'ekifo ekituufu aw'okukisanga lwaki mugenda mu bifo gye mutateekwa kugenda kubanga bye munoonya temukola ki bw'olowooza okeera kunoonya ssente naye ezizo ziri luddawo leero ogenda kwesanga oli eno luli oli eno luli oli n'ono leero oli eri leero zeeno onoonya ssente tosobola kuzifuna ssente abazifuna si beba abadduka emisinde ebingi kubanga ssente zikuka gyo tetukisobola wabula kw'okola omulimu omulimu gudduka okusinga ssente tugenda ne kuteeka ssente njakuba ekyokulabiraku nze nkera ku cps nenkola ki nga zisuubira musaala ku nkomero ya mwezi kati omulimu mba ndi awo omusajja nakubira essimu sebo tuli ba save the children
tuina group wetu kwagala kujisomesa omulimu gwatuse nekuteegaki kati nze nzija n'ebigere byange enkola nenzisanga totugambye kyoyagala kiri luddawa bwe nazuula kyendi nekyenjagala bwanajja wano era ajja kubategeeza nti kyekyo kyennyimiriddeko okuva mu ntandikwa okutuusa kati sivanga ku kyenjagala ngenda kusomesa abantu mpaka enseno lw'eryefuula ettaka erimyufu nerifuuka lya bulaaka ngenda kusomesa sikyasobola kati kukyukakyuka ngenda kukolaki kusomesa oteeka okumanya bw'omanya kyoyagala kyangu nnyo okuzuula wawe kiri bw'onoozuula wawe kiri tugenda kugenda ku kibuuzo ekisembayo mutango ki gw'oteekwa okuwaayo okufuna kyoyagala abasinga wano mwankedde mumasinzizo okusaba omusajja eyetikka omusaalaba gwe nga gumuwanikago kikye mwakedde okusaba omusajja eyetikka omusaalaba gwe nga mukolaki ogwo gwe mutango gwe yawaayo kulwekyo kye yali akolaki munsi tekuli kyabwereere ekisse ensi yaffe n'okutta ebintu ebisinga obungi be bantu abaagala okutwala nga tebalina kye bagalye abantu baagala byaki era singa ngamba nti flash ezo muzireete tuzigabe buli muntu ajja kukola ki naye oteekwa okuwaayo omutango ku lwekyo kyoyagala amazima kambaguli buli mwezi ngulayo ekitabo era buli mwezi nsomayo ki nkimanyi tosobola mulungeza baga tosobola kubeera elida ife nonje elida tosobola kubeera mukulembeze nga tosoma naye okukulembeza ekitegeere nange ngenda kugenda nfuuke sentere wa disitulikiti ngenda kukulemberera mu kyendimu abantu mubatunuzi tebateeka okutunuga nankozesa ekyendi wabula nteeka okuwaayo omutango nabagambye tetubadde tupakira okunko nituvayo saawa musanvu naye nga tupakirira baani nga tuwaayo omutango ku lwekyo kyetunalaba olwaleero tewaliwo kyogenda kufuna nga tokoze nabagambye okwagala kwa njawulo n'okufuna bw'omala okwagala oteekwa okutambula otuukeku ekyo kyokolaki kyoyagala kati gwe mutango kigwoyina okuwaayo oyinza okubaaba mukuma olina kuddayo okusoma bwokuzi nga kikwetagisa okuddayo aba mukuma oyinza okuba nga olina okufiirwa akalimwako kw'olina osobole okuwa ebibi ekiseera ekimala oba tosobola kubigatta byombi ng'okola omulimu gwo n'okuyitibwako olina okuttako ekimu bw'osalawo okukola omulimu ogenda kutta okuyitibwako bw'osalawo okukola okuyitibwako olina okutta omulimu okugyako ng'ozudde enkola esobola okubigatta byombi nze nnina omulimu n'okuyitibwa era siri wano ku lwa mulimu gwange ndi wano ku lwa kuyitibwa kwange naye oteekwa okutegeera kiki ky'oteekwa okuwaayo oyinza okuba nga olina kufiirwa ku ssente bw'oterese ku akawunti buli awo bwafuuka eddagala otunulako buki obikkula piro n'ogamba akasente ko kakyaliwo sente zitalina makulu ezitalina tezikolera tezikugasa essente zowebakidde zirinze bizibu bwonoolwaza omwana bwonoofuna omulwadde bwonoofiisa oba bwonookulwala gwe kennyini zigenda kuddawo ekyo kyewalikoze eki kyennabagambye nti ekirooto osobola okukikutulamu ebitundu n'ogamba nti ekintu mbadde njagala saaluni ku saaluni mulimu duraya mulimu ebizibu mulimu endabirwamu mulimu ki n'ogamba nti omwezi guno oba emyezi mukanguleko duraya n'ogigula n'ogisaawa n'ogenda nga weewaayo ng'okutula ogenda okulaba ekintu ekiringa ekyali ekizibu nakifuuse ekintu ekyangu mulina ensonga nyingi era bwe mugenze mu masinzizo omusabye katonda abawa obulamu era musobola okuwa ensonga obukadde kkumi lwaki muteeka okubeera abalamu naye mba ensonga emu lwaki oteeka okufa emba ensonga emu lwaki oteeka okukola noonyayo ensonga emu lwaki oteeka okufiirira kyoyagala
okole wewe yo mucho okolya yende okolya kuzenzi na yo wewe yo okikole okutusa mulo kijja mucho kyagala neba singa wa temulina nsonga eliyao wachi mukola mukola kufuna ki sente tuwali mu nsonga esuka sente woba tuina nsonga esuka sente sente kya kuzino nye myaka dunna mpaka ngoli ingira wali mu box kali okusi okunonyayo ensonga ewangwa okusinga kuki kusente nogamba nti kale kiite nabagambye omuyembe omulimu gwangu kumeda kukuza miyembe tekwetaaga miyembe gyago kyokka bwe gumala okukula kukusa emiyembe abalya bajja bokka abalya bajja kujja bokka ng'otegedde ekyoyo mukimiza mukikuza nobonaabona nakyo kubanga mwenna ku miti gye mulyako eyo obajja vakedo bajja miyembe batono ku mmwe abagisimba gyemeza ne bwe gyali gimera nga gikyali mito mwalinga temugiraba wadde gyaliwo so nga bwe mwayitanga lwaki kubanga tegyalina makulu gye muli bwe gimaze okufuna amakulu kati n'okugitaasa mugitaasa kubanga gwe omuti gwali gunoonya kutaasa bwe gwakuwa vakedo awooma n'okkiriza otandika okugukuuma ne mu lusa olulala osobole okulyawo ekweyakaisa ekigenze wala naye nga teri ateekako ki ekimusa naawe mu nsi nolwobatewalya kutte ku mukono naye bw'oba mulamu ng'okyalina omukka nga tokupaka kuyita mumagugwego ne gazimba ne gakendeera ogwo gwe mukono ogusoosi katonda gwakutaddeko ng'oteeka okukozesa osobole okusiuka ekibuuzo ekisembayo kyoyagala okyagala ddi edda twabeeranga n'abaana emabegako eyo mu kusoma okw'ekikulu n'asoma diguri ey'emyaka ebiri n'agisomera emyaka mukaaga nga buli mwaka agwa kye bayita okunoonyereza research ekitabo ekyo bakiwandiika ng'akikola ki akigwa diguri ya myaka ebiri n'agisomera emyaka mukaaga ng'alinga alowooza nti alina obudde bwonna singa nkusanga ku myaka ana ataano ng'ozze ku kizimbe kino osaba kupoota kuweereza musenyu bwe mba fowa maani nsaba abaana ne bakuweweenyulamu obuswanyi nga buli of course sikikola naye oba onoonya ekintu ekituufu mu budde obukyamu buli kintu kiriko ki ekiseera tosobola kukeera ku makyanga kyonoonya okinoonyereza emyaka kumi omukyala twamusanga eyo kamuli ng'ayagala kutandika bizinensi ye ng'agamba yeetaaga kapito ne bamubuuza kapito kyekingi sente ze neetaaga ne bamubuuza onoonya mmeka n'agamba yeetaaga emitwalo mukaaga atandike ki bizinensi ne bamubuuza omaze ebbanga ki ng'onoonya sente ezo n'agamba amaze omwaka mulamba ng'anoonya emitwalo emeka kati gwazirina osobola okuseka kuba kyangu osobola okukwata omutwalo n'ogulya wali ogwokubiri n'ogugaba kyangu naye ng'anoonya emitwalo emeka ne bamubuuza olinawo mumeka oluvannyuma lw'omwaka ng'alinawo omutwalo gw'omwenkumi bbiri abaali bamubuuza ne tulowooza nti byanoonya tabitegeera tumubuuza oyagala kukola ki njagala nguli kiro z'ebinyeebwa nguleko ne rolo y'akaveera ewaka nina sigiri nja kubisiika mbyokye mu butuufu nga ne bizinesi pulaani yo giraba eri practical naye nga sente takola ki naye nga ati yalinawo omutwalo ogugula ebyo oba yakuvu kyoyagala okyetaaga ddi kubanga kyoyagala kiriko ekkomo edda twasomanga n'omwana yalinga kkojja mu ngoba za mbogo yalinga bamuyita byekwaso pita yalina ekitone eky'okuzanyazanya obuzannyozannyo okuyimba ebintu ebyo byakatemba
tumaliriza okusoma ne batutikkira ne tugenda ye n'afuna ekitongole bakiyitanga power is in your hands oba mwabirabako t-shirts ezo amaanyi gali mu ngalo zo ekitongole ekyo kyali kiyigiriza abaddugavu ba wano okunaabanga mu ngalo nga bavudde mu kaabuyonjo era ng'abazungu bateekamu ssebo ssente batujjukize okunaaba mu ngalo nga tuvudde mu kaabuyonjo ne banoonya omuntu asobola okuyiiya obuzannyo bayite mu buzannyo okusomesa obulabe obuli mu kulya emmere ng'ova okuva pita n'awandiika ekiwandiiko concept n'agiwaayo ne bamuwa omulimu ne bamusaba awandiike ki kye basobola okukola mu east africa nga bagenda mmusindika rwanda n'awandiika ekiwandiiko kye nga kirungi olwokuba yali amanyi nti nsomerera nnyo n'andeeta nsomemu muwe ku magezi n'aleeta nensomamu omulundi ogwasooka twalina okusisinkana weekend emu tetwasobola kusisinkana era mu byange bino nga bwendi wano kati teri amanyi ekampala nti ndi Masaka kati katono tetwasobola kusisinkana omulundi ogwaddako twalina okusisinkana naye ate waaliyo fayino y'omupiira eya World Cup pita yali mwagazi nnyo wa mupiira era ye yali erugogo ku ndebe ezisooka bomu bwe yakuba ye yasooka tugenda okukerenkera nga bataddemu amawulire yekwasa okupita e Kampala International Hospital etugenda Kampala International Hospital ne tumutuukako fragment zangu bali zimuyingira omu batugamba nti obwongo bwayisemu omusango butandise okuvunda era dokita n'atutegeeza mu bulamu nti balinda afune kye bayita natural death yaafe ku lulwe omuntu nago nga kutunulira bwatiye nga tasobola kukola ali awo akola amaloboozi okutuusa era olwofula olwo tasobola kulususa n'afa ajjali bamuzika emu tasobola kuzika naye naddayo n'enzirayo mwalubaamu tunulira ebifaananyi bye twabiranga naye mu univasi temujjukire nengwa ku kiwandiiko kye yali ambadde ngenda okusomamu namujjudde amagezi naye ng'amagezi ago nze tegangasa kubanga siri muzannyi wa buzannyi nagezaako okuzannyamu okusanyusa abantu sibisobola abantu banyiga bunyiizi kuba mbeera mukambule ng'amagezi ago gaali gage nga gaaweebwa ye mu kyasa kino naye ng'akoze eki ne ntegeera nti osobola okufiirwa ky'olina obudde bwonna ky'oyagala oteekwa okukitandikako leero kankubuulire olwaleero lulwo naye kankubuulire olw'enkya tolulinaako buyinza oyinza n'okwebaka n'otazuuka abantu bakitya owekitiibwa ps amani sekuritale omuwandiisi ow'engalakalira mu bwakabaka bwa buganda kusanyusa okukulaba tolinaki budde bw'olina bwaleero tulekere awo okwongezayo bye tuteekwa okukola nga tulowooza nti waliwo ekiseera ekituufu mwe tuteekwa okubikolera li yagamba nti the time is always right to do what is right ekiseera kyonna kibeera kituufu okukola ekintu ekituufu ddaye waka otandike nakugambye byobadde osinga okutya olwaleero kw'oba otandikira ako akasente k'okukulidde si kwogenda okuwangaalirako kajjeeyo ogenda okateeke mu mulimu otandike omuntu eyagendako mu lutalo ne bamuwangula n'atafa nadda teyenkanankana tagendangayo eyagenda ne waaba yawangulwa adde akyuse omuntu atandise ku mulimu ne gufa tafaanana atatandikangako atandiseeko ne gufa akkiriza era n'aguma nti bisobola okufa naye addamu n'asuka n'atambula kubanga bamugumu ate ayina nyingi zasobola okwewala naye gw'oli awo otudde olinda ekiseera ekituufu ani yaliŋŋambye nti kati ekiseera ogende Masaka ani yaliŋŋambye nti kati ekiseera owandike ekitabo eddoboozi lyo we likugambye okukola ekintu
woba okikolera. So tugambye gwani okyegera kyoli nekyoyagala kikwawula ku bantu ki. Ne bwe nsanga baprofesa olwaleero badokita e Makerere abasomesera abakenkufu nina ebigambo bye nsobola okubagamba kubanga tetufaanagana. Tetufaanagana. Kyoli kikyo wekka, tewetaaga kuba na diguri okujja okumbuulira kyoli. Kubanga kyoli nze sisobola kukiba. Ne bwe nnwana nti okukufaanana sisobola. Tosobola kusisinkana munno n'omutunuulira ng'omulabe. Lwaki temufaanagana? Tasobola kubeera kyoli. Kubanga sisobola kubeera ki? Naawe si kyangu, oyinza okugezaako okwagala okubeera kyendi. Nera tojja kubeera nga bwe nkiri. Kye nagambye nti bangi basobola okukola ky'okola naye tebasobola kukikola nga ggwe bw'okikola. Engeri gy'okikolamu kwe kw'okwawulibwa okwakuweebwa mu ntandikwa nga tonnabaawo. So tutandike nga tumanyi kye twagala kiriko ki? Ekkomo. Simanyi myaka gyo era simanyi ddi lw'onaafa. Emmanyi ekintu kimu, olina ky'otuulidde ky'ogaanye okutandikako nga weekwasa nti tolina ssente, waliwo ebizibu, simanyi waliwo emiguwa gwe egikusibye, simanyi waliwo ebisiraani, ate waliwo eddogo, ate nga bw'owa ensonga 1,500 lwaki olemereddwa, noonyayo ensonga emu lwaki oteekwa okuwangula. Emu. Bwesisinkana ng'omuntu n'akujuliza obulamu bwe nga bwe bugaanye, muwulirize. Bw'amala okumalayo mubuuze, mpaayo ensonga emu lwaki buteekwa okukyuka. Tebazirina. Balina nsonga zokka lwaki bukoze ki? Tebalina nsonga lwaki buteekwa okukyuka. Tunoonyeeyo ensonga emu lwaki obulamu buteekwa okukyuka. Bateekwa okutegeera nti ebintu biriko ki? Ekiseera naawe olunaku lugenda kukyanga okaddiye Katonda bw'aba akuwadde obulamu. Oyinza okuba obuzaayo emyaka 5 gyokka okaddiwe nga by'olina okukola byonna olina kubikola myaka gino. Tolinda nkyukakyuka kujja, beera ekitundu ku nkyukakyuka kubanga bw'ejja nga ggwe tewagiriimu era ekuyitamu nkoca gwe kugiyitamu. Kyoyagala okyagala ddi? Kale waliwo emikisa mingi n'olwaleero tulina emikisa mingi. Ntera okugamba abantu nti omukisa ogusooka gwe muka gw'okola ki? Osobola okuwa ensonga lwaki gwe tolina mukisa, lwaki olina ekisiraani. Naye kale wakati mu kisiraani kyo ssebo oba nnyabo okyassa ogwo mukisa. Kati tubeerewo n'enjawulo wakati w'abalamu omufuta kyalina kyeyesalirawo. Olwaleero lulinako obuyinza, olina obuyinza okujja wano, olina obuyinza okuvaawo, olina obuyinza okugenda okudda nekyogenda okukola. Engeri gye tukozesaamu emikisa egituweereddwa kyekyawula abantu naye nga buli muntu aweebwa ki? Wabula ggwe bw'okozesa ogugwo kyekikwawula ku bantu abalala. Mu nsiko tulina ensolo zino bbiri, tuziraba bulungi. Mulimu empeewo oba enjaza, actually eno njaza, ne mubaamu n'empologoma. Mu kibira ki? Mulimu empologoma, mulimu enjaza. Empologoma eno okubeera n'obulamu erina kulya njaza. Empologoma eno okubeera ennamu erina kulya ki? Enjaza okubeera ennamu erina kugidduka. Enjaza eno ekeera ku makya ng'ekimanyi erina okudduka ennyo okusinga empologoma esembayo okudduka. Bw'etaa kikola ejja kufa. Empologoma eno ekimanyi ekeera ku makya ng'ekyekakasa erina okudduka ennyo okusinga enjaza esembayo okudduka. Bw'etaa kikola ejja kufa.
oli wamanyi oba oli munafu ojja kufa bw'otodduka kati tulina okutandika okukola ki era mu kibira omwo tulinamu ebisolo ebirala bibiri tulinamu empologoma n'enjovu empologoma ye kabaka w'ettale king of the jungle empologoma si kyekisolo ekisinga obunene mu nsiko era si kyekisolo ekisinga obugezi kubanga empologoma tesinga mpisi magezi naye ate kyekisolo ekifuga ki ettale lwaki eno yenjawulo era kyemuvamu nti katonda yeegerageranya ku mpologoma kabaka kumuyita empologoma yaki kyekino empologoma bw'esanga enjovu eraba mmere oba kyamisana oba kyaggulo enjovu bw'esanga empologoma eraba mulabe omulaba zze kyokka ate y'empologoma bw'etunuulira enjovu ekitya ekizaawula y'endaba ku kisolo engeri gye kirabamu ekikwawula yendaba gy'olabamu ebizibu byo n'okusoomoozebwa bw'otunuulira okusoomoozebwa kwo ng'ekintu ekizza okukumalawo owedde bw'otunuulira okusoomoozebwa kwo ng'omukisa oguzza okukozese nti enkuba etonnye nnyo kansuubula mbuleera tusooka kugamba nti enkuba ennemesezza okugenda kaŋŋende wakati mu nkuba nsuubula mbuleera ntambule nazo nsange abagitya mbaguza mbuleera bw'otunuulira okusoomoozebwa nga kuzze kunoonyeemu ki ekyo kyekigenda okukwawula njagala kunzika nga mbeebaza okweresa